The little update I can give is that the task teams which are investigating the Entebbe Express double murder are still going on with their work. They have not yet come up with the exact identification of the suspects. So we are giving them more time to thoroughly carry out the data mining processes they are doing. Remember, I told you that we're doing that for all connected devices, and already they have some images that they do have with them, and it is only prudent that they do come up once they have gotten a clear identification of the suspects who were behind that double murder. And then the other double kidnap and murder of Maria and Ronald, the file is going to the DPP. So on probable charges of kidnap, that is 2 counts of kidnap, 2 counts of murder, and aggravated robbery. So those are the probable charges that we are seeking the opinion of the DPP, and we expect that the earlier the file goes and returns from the DPP, then the suspects would be able to forward the suspects to court. But it's an open file because we still have one prime suspect who was part of the team. You know, there was that level of conspiracy and planning that kidnap and murder, and then there is two border riders that we still require, who are still in hiding. But it's an open file. As these ones go to court, the efforts are in place to ensure that we have these others arrested and jointly charged. Now, our police in Bushenyi, Police Affair Kampala Metropolitan South, abakola okunoonyereza ku nsonga z'omugenzi Maria ne Ronald Kitayimbwa, fayiro yaabwe we twogerera wiiki eno egenda mu office ey'omuwabuzi wa gavumenti oba DPP. Emisango gye batunuulidde gy'emisango egy'okuwamba, egy'okutemula n'okunyaga. So tusuubira nti fayiro eyo wenaaba ekomyewo mu bwangu. Abasibe bano abana be tulina bajja kuba bagenda mu kkooti, naye nga mujjukira bulungi nnyo nti tukyali mu kaweefube ow'okuyigga abalala abasatu, ababooda babiri n'omulala omu eyali yeenyigidde mu kkobaane ery'okuteesa okulaba nti omukyala omugenzi Maria awambibwa. So tekitegeeza nti omusango gukomye wano. Bano bagenda mu kkooti nga bwe tukyanoonyereza okulaba bano wa gye beekukumye, bonna bwe tubakwatira nga tubongerako ku musango ogwo. Mpozi ku ttemu erya omukyala Merina ne Joshua ku Ntebe Road, era abakugu baffe tebaagala kupapira nsonga ezo. Baagala baveeyo n'ekifaananyi nga kirambika bulungi nnyo oba nga kiraga bulungi nnyo abo abaali emabega w'ettemu eryo. Kyovudde olaba nti bagezaako okukozesa obukugu bwabwe, balina bye beekebejja, nabalaga nti sabbiiti eyaggwa bali mu kwekebejja ebyuma bikalimagezi ebiraga amasimu agaali mu bitundu ebyo eby'enjawulo, n'ebifaananyi ebyali biva ku kamera. Era basobodde okufuna ebifaananyi, naye tetugenda kubyanguyira mpaka nga bavuddeyo nga balina gwe basongamu nti y'ono eyakola ekikolwa ekyo. So tujja kuba tubategeeza. Byebyo mu bumpimpi.